Mwenaba na Uganda mbadenzi jamba gamba nti ensi elimu katabangu kumu ye mfuna vyono nesenga mulo zansaga munange ze information njiba wane netambuli ya lengenda munange kansuidenti kuna kuoresha ni wanga iti yose tibakulota msana mtano wakari jesisi ya tamo zezeda agenda kujoko gila kiri guanga nesiba iba niba agenda kutegeza wanweja gala mba tegeleze ekitu kino chengendo kugira inzo chogira oba inzo wata chogira na achileka nune chijabuze after maulide ngaba chino kubera okusinzira ku nsonda zange nekusif omwami yone chimuleta ku sando kwogera agenda kwogera ku economy jata inako buyinza kubanga ya modduka ko kiki ekigendo kolebwa muulire government ngenegwa obanga basobola bagala funa bizibu batandisibwe bat mujukira omusajja omugenzi eyali governor bank of uganda tumusime motebire mukama muumuze mirembe nebya musoba ko mukama abimusonywe omukuu ono nga tannafa yasinkana yose ekibahabulota usere mtano wakalekezi sira timeze zide nsaka bisibi maso ku maso n'amutegeeza nga tamutiridde ne mugamba nze musajja ndasoma ebitabo era ndi musajja anoonyereza n'okutereeza ekonome n'amugamba yose ekibahabulota usere mtano wakalekezi ensi ekuvudde mu ngalo ekonome ogisse ensimbi ozitadde mu famire yo n'ekirala ekitongole ky'enkulire kya bank of uganda ensimbi si kyasiraba ngenda okubuuza abantu abalina okuleeta ensimbi okuva ku border points zo na ku revenue collection point nga bangamba nti ensimbi zaataliddwa abasajja ba SFC ne bazitwala jesimanyi kumbe mutebiri yali ategedde nti ensimbi zino zisibira ku okero house ulire mbaga omusajja ono bwategeeza Museveni nti ebintu byokola bikyamu nnyo bigenda kuleeta eggwango gwa muntata Museveni yagamba tumusime mutebiri nze mateeka era nze na nnyini nseno tulina kyongamba kuba nze nkuwa omulimu ate nze nkugoba genda otule mu ofiisi yo mu bobeera gwe kibakuleetera kyosayini nga tobuuza ani akireese oba kikola kitya gwe tula butuuza omusala gwo gujja kujja tumusime mutebiri n'amugamba nti ekintu kyokola kikyamu nnyo era sikkiriziganya nakyo tumusime mutebiri abadde bakola naye mubadde mumanyi nti ena biseera ebisinga badde ajja mu ofiisi n'ateekamu kkooti ye epapula za sanzi wao ngatazi tegida nasaini nga naagenda reso nga liyama zofuna obukaka fubulaga nteguanga lili muntata economy Museveni ya jediza ni bank of uganda chafuka chisusunku cha musotangu musota guaduka muda tegucha nga utuogirida ensimbi za uganda zona eziku nganjizwa misoroje musasula okuva ku border points zona revenue authority wete kebi gilidi yao inengato ensimbi zino zikore zisolozi wa uganda revenue authority SSFC na basaja wapa mu state house nebajja ne bimotoka ne bapakira ensimbi zino ne bazivuga mpaka ku Okero House njala baga ba officially olwalero Okero House ye Bank of Uganda ye National Treasury ensimbi za fezo naje zikunganira bani abavunanyizibwa ku Okero House yoseriti bahabulo tabasira mtano wakale kyezensi yale tamuzese de nsanga bisibe ne family ye eyabantu bengendo kumenya buli omwa ine ekisumuluzo ekimukiriza okuyingira mu kitavu ekiri ku Okero House okujja ensimbi ngatali kwa mtu endamu kubye ku mukono era omubuliza omulimu guba gukulembye oba ononya migo sina kindi okutta asokera ddala yoseriti bahabulo tabasira mtano wakale kyezensi yale tamuzese de nsanga bisibe ine ekisumuluzo ku Okero House mu kitavu ekyo kuliko Janet Kembabazi ine ekisumuluzo ku kitavu ekyo kuliko Dana Museveni aina ekisumuluzo kuliko Patience Lwabogo Museveni aina ekisumuluzo Audrey Lwabogo mukodomo wa Museveni aina ekisumuluzo Natasha Mwana wa Museveni aina ekisumuluzo Muhoozi Kanyirupama aina ekisumuluzo Wepono Muchara kubaita Allen Kagina aina ekisumuluzo bibantu mwenda mwedu abatu tensibi za Uganda zondo zimalawo yensonga lwaki mulaba project ziduka manguli wa mulaga ndi project zitambula teziliko mtu azikuba ku mukono olwensonga abantu bagala babo zaako wadde kimu n'ekintu kino kimu buli kimu ekigera maaso mu Uganda olwensonga ati bana basajja ensimbi zonda bazitwala tewali muntu yenna oba kibuje ky'abantu kibuuza olwensonga ati bakimanyi bulungi nnyo buli muntu ajye mu wendo gw'ensimbi gwayagala n'agenda akole ekyo kyasinza okyayagala okusinga okwagala yensonga lwaki nti abantu bano bakola ensobi ne bajja otumusime mutebiri nga amaze bategeeza nti kimukola kikyamu ono baamu wakati wake n'atandika okufa mpola mpola era bwamulabanga gugwerera mpaka onakulo yasirika bulungi nnyo ne basalawo n'okumusirikira biki ebyali bimuluma mpaka olwaleero so nno mukitegere bulungi nnyo nti abantu bano be bamu abali mu kukola ebintu bino awo nno nga maze okuvaawo nabagamba nti parliament eyina ebizibu bingi nnyo nga mulowooza nsaaga njalo kwebaza nnyo abakulembeze ab'ekibiina kya National Unity Platform naddala batula kakiiko akakosase akaliko mukulu Nkunyingi Muwada ne Joel Ssenyonyi mwe balikola mulimu ogwo naye mmanyi obulamu bwe buli mbatiga ne bwakyali yakola mulemesa abantu bano ensi bategeere mwadde muli ongawaga nti Betty Kamya yafunye obulwadde omuluma mutima ekyo si kituufu Betty Kamya gyali mukazi mulamu nnyo gyali bulungi nnyo era muyinza n'ogenda mu ddwaliro ne musangayo naye ng'ali ku malirakisi n'amawulire agasoma kiki kyamuganye okujja
ndoza mujukira bulungi nyo ensimbi betikamya ne parliament zeyayisa ne bagamba nti Museveni parliament lagide abantu bettaka lirusanja nanyi litaka lirusanja bamusasule ettaka lyo mundebe lya chachi balisasule abenna guru nabenna kawa ensimbi balisasule zonna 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 ekitufu kiri nti kati kamba buse mu Uganda yonna teri muntu abba sente za mu musolo mu government oba mu office yonna nga Museveni si amulagide. Buli muntu abasendeza omuwo musoro oba parliament neziyisa Museveni yabamulagidde bano bakulanga ba broker era bafunako commission okweyambisa erinnya lyabwe. Nsuubira kosasse temugenda funa betika be bonamu obufunyi agenda kuba mazo funa oda nga temugenda mubuuza ebibuzo kubanga tagenda baddamu. Sente na misango kamezi yafuna noyo mukyalo wa passes na muganza abali mulandizi n'abantu bangi nnyo yensonga lwaki abantu mulandizi batandise okufa. Mujjukira musajja gano bagambe yafanga dei wabwe ebunyoro. Goba obutona natukawa kana afa. Gobawo butona afa. Eye part emu ku bantu abalina okubuulira ensi nti sente zino twaziteekawo ne zino zaddaluddawa. Ekitufu kiri nti betikamya muyinza obutamufuna olw'ensonga Museveni kennyini yalagira betikamya n'alagira parliament neyisa sente ezo era neewunya lwaki parliament ebuuza betikamya sere gye yazitwala nga te mukimanyi parliament sere yaziyisa. Sente zino zezimu ku sente ezisasula SFC zezimu sente ezisasula mbega mu nsi yonna batambuza obutwa zezimu sente ezigula amataka ga Buganda okugamalawo zezimu sente ezitwalibwa okugulamu ebizimbe mu Bulaaya tewali kirala temubuuza nga befuka banaaba. Sente zizima mafurati na magorofu okwetoola ekibuga Kampala mukono wa Kisu zibaluddawa zezo sente. Kalangu akozesa sente ki? Bano bahamba akozesa sente ki? Zezo sente zemubuuza saa zino betikamya. Betikamya kiso kya mbuzi ekirekerera omubaazi. Ekirekerera omubaazi ne tukino omusi. Museveni ye nanyini sente zino zonna. Kamba zeyo katono. Nga tukyali mu lukalala lwa COVID n'ebirala bingi nnyo. Nabagamba musenero mubi. Nemu wakala magaru mbela kwa mkaza muangaza cho mkaza mkulu kumia kajayi na jinigeje fuduza mingo. Musenero ya yogeza maanyi na gaba ina ne vaksini bagina gula ne message. Ya kumeleru biya kumeleru kwa luza rudawa. Biya kumelekeza Museveni ya vudeo. Nti yeye nyumiriza nyumba atopa soma science nga muwarawe. Musenero kubanga na yoke soma history wenga yaliko kuba nembia ufuzi jemu vudeo katumo. Na mgamu na mwese kanyo kubenge yali baka hapo kubaki nga Musenero sele za baba mkovidi up to now. Teri ya sora kuata Musenero. Ni wakupa DMU pyo ya mwinganze. Ka video kano banka lina wano. O, oh, kukaka. Wa DMU pyo ya mwinganze. No, that one is not accepted. And we shall not allow that. Even if the parliament exonerates you, we shall keep following you. Sad, how did you use to advise the president instead he is the one who was advising you? And you are here masquerading as a doctor? Are you a doctor? You are a doctor? I doubt whether you are one. You are not a doctor. Doctor who doesn't know that before you do anything, you should consult any DA. Yeah. What kind of a doctor are you? We are not going to tolerate you. We shall, Museveni, we should stop working with masqueraders here. And you are here masquerading as a doctor. Who? What kind of a doctor are you? No. You are exonerated, but you shall follow. We won't let you go. Kati esinde zavayo zavanga mu finance nesigenda mu science technology and innovation te kitongole kyalina minister kyalina accounting office twasayininga memorandum yoyo musenero. Musenero yali Museveni yavena ganti ayagala nyo Musenero kubanga amanyi science era na muwo buyinzo okuja ensimbi empya nenka ne baziba zone sele za COVID ne ziitawo. Kati kosasi ndeba MP mwena mukimanye buli sente gye muyisa obate muyisiza mugisiza mu ministry sente za Museveni direct yensonga lwaki avena gama nti otemukwata ko onamwa backup sente ziri mu landi zibabba beti kamya kiso kya mbuzi tagenda kujja kubanga ye IGG kati omuntu anonyiriza kubali benguza ino bakwata atego muyita yina yaje mubuze sente za mubanga akyali mu landi zimulaba it is impossible tichisoba katajja kujja. Bwana abaze tagenda baddamu. Tanalwalako mulamu bwetu mulamu bulungi nnyo. Atemya. Ne banabaleta video ngali ku kitanda mu dwaliro nakasira ajja kubali ku mawulire asoma. Obwo kwefulati mulwadde nenga wali. Okusinzira ku sosi zange Betty Olive na misango kamera tanalwalako mukyala mulamu nnyo. Yatidde kujja kwogera bigo bitakwatagana tanafuna instructions kuva wa Yosef baabwe otabisira mutano wakalechezi. Nchidamu, yatidde kujja kwogera bigambo nga tanafuna instructions na answers za kujja mukosa se. Bwana abazi ebigambo byagenda bagamba biri well documented and written down nga Museveni yabimuwadde byokwogera. Ndoza mutegedde sagala kulwawaawo. Ngende ku nsonga endala. All right.
Wetuogerera egwanga ligenda muntata ebyenfuna etamanyikiddwa ani anaajiberamu olw'ensonga teba mafia batandise ensonga y'okuba nti bagenda kwekubira ssente. Kiki ekigenda okuddirira? Wulira era tegeera bulungi nnyo. Wetuogerera essaawa zino ng'agala bategeeza muwulire information eno bulungi nnyo, mugitegeere bulungi nnyo, mugitegeere bulungi nnyo. Mugitegeere bulungi nnyo, muwulire bulungi nnyo.